Bana yanga tusanzo kulaba okumye okusomero. Ah nenda saga na bana bandabe. Umanyi mbade nze kulaba kwe but I trade you namba ngateri ke kisimu cho chaba. Chawe deko muyona wochimanyi. Cheap Chinese phones eno. Florence tetwe nkananka. All right, I'll make you an offer. But what I want to tell you. Like mbade njaga kogera na nina chinjaga lungambira abana abo. Ne before. Nina chinjaga kunyumiza Sauma. Nyumiza Florence ndi mukwano gwo. Manyi umavu kwa lota. That's a distant dream. I know kumalo kusaba katonda neega idida. Chidoto che chitokirire. And on the contrary, mugaga kwa lota. Agenda vugenzi nakebe on his account. And he implements that dream. So, nafunye chidoto chisanyusa. Gandine Francis in Haiti Islands. We had all the fun, jazz music, everything was just ngavantu batuwembeje. Nempulire sanyi. And you know what? I was like, I'll make it true. Florence, I'm so happy for you. Thank you. Maze banga ngasira bakusmile yo. And your smile is very beautiful. Keep on smiling. And sure you want it like that? Yes, it is okay. No coffee, no tea, no chocolate, no nothing. Yes. Amazing. Mm-hmm. You are very amazing, Madam Teacher. I love my tea. Really? Yeah. Heavily spiced African tea. With mujaja, with chisubi. Nti mujaja. Yeah, mujaja. And in tangawizi. Oh yeah. Sorry, Mlangira Chabagu. Mm. I bumped into your private room. See, I was waiting in the living room, but then Florence said that I should just come in, that it was okay. Is it okay? Bumped into my private room, indeed. Yeah, very sorry. This is my house. Wanawe waka wangi. No privacy. Ndimusajja mulu. Enyumba yangi teriko bulikonda. Teriko bunyomero nyomero. It is simple. And it's a big house. Yeah, it is. When I'm out, you know, when you know, sitting room. Miaka, nkadi. Omutu wansanga, and I don't mind it. Era mwala wanga achimanyi. Ne bwe nalibadde mu bedroom, nalibadde ja kuleta. What? Because it's clean and nothing to hide. Tirina ako bisenge mbu kino tekigulwa mbu ate wano wajajja ate wano no wonna wembeera wendabira abagenyi bange ne bwebeera toilet. What? Abantu bagaana kugulira abantu toilet zaabwe kubanga ziri dirty. But when you are toilet it's clean olina kusanga ng'onaaba maaso. Why not nga kugamba kya mangu akusanga bine munyumya. Yeah, but by the way nyina kyanjagala ngambira abaana kuba sisubira kuddamu kusoma okujjako nga Francis yangambye. Otherwise sira ara kimenyekana coursework tests for what? I mean we have money, my dad is rich, so I don't want to stress up with this. Neche njagala ngambira abaana timbayise kupati. Actually njagala mbatwale mu club esinga ebbeeyi esinga obulungi, and all drinks buli kikwatagana ku kyakunywa bemanyi ne besimanyi betunasangamu all on my account. I just mean we are rich. My dad is rich, meaning I'm rich and I can spend, right? Naye bitabo byetaagisa Florence. Mwabagenda okunoonya emirimu. I'm saying we have money for what now? Kati kye ngamba, tugende mu club, tulie, tunywe, mbasanyuse and everything. So that's, I think, that's my little story. Ate we, Salma, you need to find somebody to help you. Eh? Dia kunda, tunawa. Florence, thank you. You're welcome. Che aginga to chaja kusomero? Nangi bizu. Ati nchuma ni Francis ya kutewanya. Na ya agi. Abasa jabanji, nkumi na nkumi. Ate chirala agi, abasa jabakoza. Nokuga nokwao ekirala agi dadi wote yakusindika kusomero lw'abasajja yakusindika nga akusubiramu ekintu ekyo diploma. Agi oli muwala mulungi, lwaki tosoma?
Webali nyo kisaji. Na ingina kugambia bintu ebyo bisatu ebitaina control. Ekisoka. Buzali. Omuntu tasalawo njoba zalibo musajja kyoba musajja ki. Singa twali tusalawo. Abasinga twali lonza sabasajja kabaka. Oba abasajja nga sali musale. Oba abasajja nga kirumira. Naye tetusalawo. Secondly, it's death. Oh, kufate bakusala wu. Wekanga weka nzingo omuntu azanga kugamba nti gundi yafudde. Singa twali tusala wu kufa. Abasinga bandisazeewo okusigala ku nsi. Ekyokusatu. It's highly debatable. It's love. Wesanga wesanga nga all of a sudden, you're in love. Love tewaji controlling. Omukwano gujja buzzi. Wesanga bwesanze ng'oli mu laavu. Lecho. Between Aggie and Francis, it's love. If it's not love, God forbid. Let me pray for you. So you were you writing a book? There's no music, no telly. Yeah. Nothing. Were you some thinking of something? Some sensitive work. Muntu omusajja n'omukazi abeera birowoozo. Ebyo byalowooza byafuuka mu bulamu bw'ensi eno. Naye mbadde sirowooza. Mbadde ndi mu kukyusa mu kiraamo kyange. I needed some privacy. Nali nkoze ekiraamo kya kyejo nga muwala wange simuwadde kimala. Naye kati yatandise okulaga nti muntu wavunaanyizibwa mbadde mwongera ku y'obugagga. Ati ne waliwo ne sekita generalista de musende n'akatono. Omanyi buba ne property nene. Ogamba mbiteekebwa bino byonna. Kati mbadde n'amalwaliro nga waku sente. Ekyetaagisa ebbanga lye tumaze nga tugenda mu ddwaliro. Nkitudde nti kyetaagisa okuba nga ziteekebwamu sente. Singa tulina ba Dr. Mukwaya bangi mu nsi muno, abazimba Mukwaya, general hospitals, nyingi. Yeah. Can you think of one on Masaka Road? Abantu gye bafunira accident every evening, nga tewali gye babalaga, babadusa paka Kampala. We need them. People don't think about writing will, but how come you're just changing your will? They don't think about it. They think they're gonna die immediately. Abantu tebawandiika biraamo kubanga tebalina byakuteeka mu biraamo. No, because whenever they think about writing a will, they think about death. No. Yeah. Lwakuba tebalina byawandiika mu biraamo. Owandiike ki? Ndina enkoko zange bbiri n'omuvakedo. N'ebikolo byanga soli 12. Oh my God. When you go to property, you must write a will. Because if you don't, you are bound to cause problems in your food day. Abantu betemanga balwana ebyobugagga ebitali byabwe so much. Kati muwala wange omuta samajambiya kibeera plain, simple. Buli muntu amanyi buli kimu ekiraga. Ennaku zino agira nzitakyasomerako ddala. Ogamba okusoma? Anaasoma atya ng'ali mupanga Francis? Kale omwana yali mugezi naye agenda kuno ne ya future yeka. Ekikulu mulimba. Ate muwaayiriza. Kati ebyo butasoma bwa Agnes bakwatako mulyoke mumuteeke mu mboozi zammwe. Ate kugamba bwewaayiriza tebawaayiriza. Amazima gali nti Agnes yononera future. Wa gwe kikogeza gwe kityo tukimanyi. Eryo bubba. Kubanga nawe Agnes wali omwagala. Mureka mbabuli. Hey Agnes, so you know the future. Yaleka future na agenda okunonya no future. Oyo age. Ni future. Eh yes wa. Future. Wa go future. Eh. Ya tusana bitwala ku charge je tusabira. Aha. Nachi wayo nga prayer request. Tuwasabye. Ne tusaba. Ne tuvayo nga nentegetege zitufamba. Aba. Good afternoon class. Good afternoon. Madam.
Why? Never for the Musomesa. Banage, ninaga taliko dust. You people, can you believe until Florence yakizo kwa gala Francis? I am a Francis. Florence yagambi agenda tutwala mu kilabu tusuleyo kiro kiramba nga tulya tunywa ku biru ye. Kugamba go wali ofumba wano. Obadichi. Eza shogedde. Ndichi. Aya tudde na nganti mukazi wu. Habufi. Iya yogedde, toyogedde, oyogedde. Ndichi. Ayogedde
na gama nti ye mukazi wo tata awobera mujja wange babange era ngenda kulo zako nti sabajja ngenda kulo zako ekyo si kye kikulu chenja galo okumanya kuguru kyakoze ekyo kuleta omulangira nala bawobera tekikwisiza bubi madala gala chenkole ki kikulumira mu atale nga chinumira chi okujja ko kunsanyusa bas kati sebu gumuno muwunyerera nge yawunya mbugere bimbwa Nuriyoka wesa jango waka gata kamu. Eh, ata ina bumeka. Ira wama, wama yegweka gato kamu. Ira ina kamu. Olugerubaru jakugu. Nasunda. Kati, Mumfumu. Mutelevu. Eh. Wesa jango waka gata kamu. Kakati kankufumule chikuwuja. Wanji. Mufumule. Kankufumule chikuwuja. Mufumule. Mufumule. Kukulashi. Ya, wakena kukumula. Linda. Mufumule. Bay. Bay. Sajwa, kwanu. Sajwa. Omunga, kwanu. Kwanu. Bakubye bakubye mwaya kuguru no mugone kusula kuguru sacha na ye sacha binde sacha sokora ya bajya beko ba sacha ba ibiri na mwaya sacha ba wachite wewe wachitiwa mukazi wewe uri wa mugoba mugoba nagenda wa mpisa zombi kati ya banono Mwe yimbere mukazo era nayo namba nayo nayo mugobe sajabu bera bugugu kutangurira nange ja nze gwa nemeso okusoma gwa nemeso okujja okusoma oyine mpisambi laba kasajja katobadde okagobaganya kakugulu kumu ogenda ogoba okuba naye nze inze njagenda ne wabwana mukuru ku parish nkulope ne ogenda yo njakumala kukuba njakukuba olaba Nze nali nyambala ne sapule nga ne yange labikange iyo ne katirabe yange njiteeka munda njiteeka munda kuba nawe atukulembera toyina magezi he soko labe kati iyo ebera kungulu ekuyamba ki jije sajabu he sajabu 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 sajabu